kubula nkanya mabati agali ag'okuyamba abantu abekala moja. Ono yeyanjudde ku kitebe ky'abambega ba poliisi ekibuli olunaku olw'eggulo gye yajiddwa n'atwalibwa poliisi ya division ey'ekira gye yasuze. Ebyokwerinda bikedde kunywezebwa ku kkooti ewozesa abakenuzi ekkoolo nga bayinda minisita Agnes Nadutu okuleetebwa okuva mu kadduukulu ka poliisi y'ekira divisioni yasuze olunaku olw'eggulo. Ono kati awezezza omuwendo gwa minisita basatu abakasimbibwa mu kkooti ekkololo nga bamu ku b'enganda ze balabiddwako ku kkooti eno. Ronald Kasasa ne Joseph Innocent Senfume bakusakidde eggulo erino ku lwa Bukedde TV.